kubanga ebitweralikiriza tulaba bingi. Kiringa bw'obeera ng'oli mu wantu w'osula ennyumba yo oluggi lwa lubaawo nga waliwo ababbi abalala balina enzigi za byuma, olw'okuba oluggi lwa lubaawo toluggala era oggalawo. Emitendera gy'abagenda okulondebwa ba mingi. Waliyo okulonda pulezidenti. Temulina pulezidenti gwe mwagala kulonda? Naye omuwanguzi abeera omu. Bw'atawangula waakiri omubaka wa paalamenti gw'oyagala anaawangula. Waakiri omubaka wa paalamenti gw'oyagala bw'atawangula, waakiri ssentebe wa disitulikiti gw'oyagala anaawangula. Waakiri omukiise mu lukiiko olw'eggombolola oba anaawangula. Anti tezifudde mugende mulonde. Kitaffe Ssaabasumba, Obwakabaka bubadde n'enteekateeka ez'amaanyi ezikwata ku mbeera z'abantu mu 2025. Zitambudde bulungi. Bwe twali tujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja ng'emyaka 7 egy'ekitiibwa, twaggulawo n'eddwaliro e Mityana lyaggulwamu Ssekabaka Edward Muteesa II. N'amalala Ebuddu, Ekyaggwe n'awalala gonna tugenda kugaggulamu Ssekabaka Edward Muteesa II, nga tujjukira akaweefube gwe yakola bwe yali pulezidenti okuyamba abakalamujja ku nsonga z'ebyobulamu. Ate mwawulira nga tugulawo amasomero ga nasale, amasomero g'amagujje ag'Obwakabaka, twatanga n'amasomero 9. Era abaana bangi beewandiisira. Omanyi Uganda wano mu nsi z'ebugwanjuba bwa Afirika yeesinga okuba n'omuwendo omunene ogw'abaana abatagenda mu masomero g'amagujje n'asala mu kindagaati. Akati twatandika n'amasomero 9. Nabadde ndoza nti mugenda kukisanyukira mutukubire emibala. Ssaabasajja ng'atukulembeddemu ng'emmunyeenye ku nsonga eyo, naye avuddemu ebibala. Kale muwulire kino, abakwatibwa bakendedde. Abanywa eddagala nabo beeyongedde. Kirungi kuba baba bati ogendayo. N'abeekebeza okutegeera bye bayimidde nabo beeyongedde. Kaweefube avuddemu ebirungi. Kaakati twabakanye kaweefube w'okugema omusujja gw'ensiri. Eddagala erigema omusujja gw'ensiri gye riri. Abantu balitya naye temulitya, kubanga aba World Health Organization baatukakasizza nti ddamu. Abaana mubageme baleme kufa musujja gwa nsiri. Abeesimbyewo mukubirize abantu sirimu aleme kubakwata mugundi mu nkuŋŋaana za byabufuzi. Mukoddomi wange bonna obagamba bajja kuwulira baleme kukwatibwa Mukenenya nga bali mu kunoonya akalubuko. Kubanga babaayo okusanyuka. Essanyu oluusi lireeta ebizibu. Naye kati bwe mubaga nti abaayi bwe mumala okusanyuka mudde ewammwe, bino ebya siriimu bijja kubaleetera ebizibu ate muleme okulonda. Mu kulwanyisa obwavu, kaweefube naye tumubaddeko. Anti emwanyi terimba. Ennaku zino Uganda eyingiza buwumbi na buwumbi, oba mu Julaayi awo oba mu Agusito twafunye obuwumbi oba bumeka obwa $, mu mwanyi. Oba eribaayo abatwebazaako kaweefube oba emwanyi. Wegamba ago mawulire malungi, naye ndowooza agayinza okuba ageetisse gonna amawulire amalungi budde olwaffe olw'Obwakabaka kwe kumaliriza amasiro g'e Kasubi. Tubeebaza okubeera abagumiikiriza. Ebbanga libadde ggwanvu naye kibadde tekyebeereka. Tewali ngeri ndala yonna gye gaali gasobola kuggwa mu mwaka gumu wa myaka 2.
okujjako oli nga kyayogerako takimanyi. Mwebale ne lupiiya ze mutuwadde obuwumbi 13 aba oli yawandiise nti essubi obusubi obuwumbi 13 abamanyi bwe byetaagisa. Kambawo ekyokulabirako kimu, Ssekabaka Daudi Chwa yateeka ebyuma mu nnyumba eyo mu 1938 esobole okuwangaala. Byonna bya omuliro gwabisaanula muteekamu ebirala, naye ne tubiteekako langi etayitamu muliro. Twagigula Bugirimaani, langi twagigula obukadde 250, langi teyitamu muliro, emala nga ssaawa nnamba ng'omuliro tegunnatuuka ku kyuma. Kati mu budde obwo obumaze okufuna obuyambisi ng'omuliro guba gukutte, oleesa abazimamooto, naye langi yokka eyegula obukadde 250. Kati oli bw'ayogera ku ssubi by'ayogerako tabimanyi. Kamalirize okutuwa ku Ssekukkulu. Era ssebo Ssaabasumba tukwebaza okutukulembera n'olw'obubaka obutugumya bw'otuwadde tusiimye ddala. Nina essanyu okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula Obuganda. Yatuweereza n'obubaka obwa Ssekukkulu. Ndowooza mwabuulidde, nnyinza okubugjamu ennyingo 6 zokka, naye osobola okugattamu n'endala ne ziba nnyingi. Esooka yabadde ensonga esooka ng'ekwata ku bakuumaddembe, n'abakubiriza obutatyoboola ddembe lya buntu mu biseera bino bye tulimu. Ensonga ey'okubiri, yakubiriza akakiiko k'ebyokulonda omulimu gwako kagukole mu bwesimbu, kaleme kwogera bwogezi ku bikyamu, naye katugulire ekisaana okukolebwa. Ekyokusatu, Kabaka yatukubiriza okulonda n'obwegendereza, kubanga waliyo n'abayiwaayiwa ensimbi nnyingi. Mutanda yeeraliikirira nti zijja kwongera obuli bw'enguzi. Ekyokuna, tutereke emmere, tutereke ku mmere, kubanga enjala bw'ebeerawo etabangula eggwanga. Ekyokutaano, yatukubiriza okuyiga okufukirira ebirime. Ssaabasumba nagenda awantu eyo nga ndi mukabeefulu wa mmwanyi Terimba, nga balimye emmwanyi nnyingi naye ng'akasana kangi, nga bateeseteese noveena enkuba etonye. Naye mbagamba noveena yandibadde nnungi, naye mwandisaze amagezi ag'okuteekateeka okufukirira, kubanga obusobozi baali babulina. Ssaabasajja yakitugambye wano. Ate n'ensonga ey'omukaaga, Ssaabasajja yasabye abakuumaddembe bakwate abo abasaddaako abaana. Bwe bufunze obw'emiramu ena gyenzigyemu, kubanga addinga n'ekitiko yakijja. Naye abakulembeze bangi nga bwe muwulidde Ssaabasajja nabo batuwadde obubaka nga bwetooloolera nnyo ku kukuuma emirembe n'okwewala okutyoboola eddembe ly'obuntu. Naddala mu biseera bino waliwo yampeereza akatambi ng'omusirikale akuba omuntu akutte bendera eno eya Uganda, n'amukuba emiggo n'agimukwakulako ng'oli avuga pikipiki alinako bendera. Temulaba nti ebyo si bituufu n'akamu. Bendera ke kabonero kaffe ffenna mu Uganda, era erina okusibwamu ekitiibwa. Ekyamazima bw'ogityoboola amateeka gakuvunaana. Kati oli agitadde bulungi ku mulongooti kapikipiki avuga bintu bye, omusirikale n'amukuba emiggo. Abakwatibwako bwe baneefuula bannampulira zibi,
ekiseera kijja kutuuka baleme kumanya nti embogo yatta bbaabwe. Anti nampulira zibaga nti bale embogo yamutta, naddamu nti bwatyo bwazitta, ng'ate bba yennyini ye yafa. Baba bagamba beera mwegendereza, wulira bye bakugamba obisse mu nkola. Enjogera eyo kyetegeeza. Nze mbakubiriza okulonda bwe kutuwa 15 mugende mulonde. Kubanga ne bw'osula mu lujjinga lwa lunafu lwa lubaawo era oggalawo.